tulina omubeezi waffe gatwagala akira baganda baffe gatwagala. Ndowooza abamu bakosa ebiragalalagala nga bamanya enjaga biki ebyo kikireeta abantu kaje kuleeta obutemu mu kitundu. Bamusanze mu nju okumutta. Bamusanze mu nnyumba y'omukyala nga yavudde mu muzigo yaddemu y'omukyala we bamuddidde. Y'omukyala ali ku kiriniki mu kitundu ky'endaba. Omulambo okusinzira ku mulambo bagusazeesaze wansi bagufumise n'ensigo bazinyize kitegeerekeka ayinza okuba nga nga bagamba ki? Nga banga nti mutabani waafudde bamufumise ebiso. Mugenzi omutuukako. Anti kati naakamutuukako mbeera mami yali tasobola okujja okuŋŋamba ne tujja ne musingana ku buliri. Namawaza omusingana ku buliri mami nanga tumwambaze tumutwale mu ddwaliro. Kati otamaze okumwambaza essaati mama naŋŋamba mukwate ku mutima. Bwe namukute ku mutima ng'omutima tegukola mama n'akola ki? Ne mukama mukimugana ng'afudde. Okukola ki? Ku mulambo nalabye nga muno mulimu ebyovu mu nnyindo ne mukama mulimu ebyovu. Eno wansi nga ndaba batonya omusaayi kale seetegeeza okwetegeeza neetegeeza eri waka. Ndaba wano wava omusaayi wano omusajjawo. Bamufumise wano mu busajja. Wadde wano avaamu omusaayi wano mu busajja. Ne waggulu ayitwamu ejjoofu mu nnyindo. Bamusanze mu nju. Yani amanya omwana Mukiibi Moses alina emyaka ng'emeka? Kale omwana omuto nnyo. Gavumenti erina okutuyamba ennyo ate n'ekirala ekireese omutawaana bantambula tebateekako ntambula kati nga wano kugombolola abasirikale ne babawa ebidduka ebisobola okulawuna mu bitundu nga bino. Kati ekitundu kino ekyakuli kino nama wano kirimu ettemu ekiriibwenyi mulimu ettemu okuyitirivu. naye afande naye ayagala abantu basooka bawere wano wemba mugenza faresi mulina okukozesa shabulensi. Amanya go gwana Isaacani Lure Chichi bakwatidde ki? Bayirizibwa mbu nze nafumise abantu. Omusajja atunkuba bidongo nkomyewo ku makya n'ebbala mwe mbadde njulira. Ate mama gwana wali nga ku Church of Uganda ku Central Church of Uganda ng'oyambuka wano ekyetugu bamufumise ebiso biwera nga 6 naye kiri serious kyekiri mu mbiriizi. Yalwanye kati mu budde buno ensawo gye yabadde naye mulimu abaddemu ssente naye n'ebiwandiiko bye byonna kubanga abadde sitaafu mupya kati ebiwandiiko bye nabyo byabadde mu nsawo yabadde asetolinga. So ndowooza poliisi egenda kukola omulimu gwayo era tujja kugisaba ebeere nga egusa ensonga eno. Sitaafu waffe
yakwatiddwa abavubuka abatategeerekese era ne bamufumita ebiso. Abadde sitaafu mupya nga mukama waffe bwe yannyonnyodde, naye nga kakati mu budde buno ali ku Namirembe hospital ali Mukono. Kakati tumaze okuba in touch ne poliisi emaze okutulaga ekozesa embwa yaayo akonga lusu emaze okufunayo omu, naye mu budde buno nga poliisi bwesabye CID section bakole search ku nju eno, kubanga ate nakwatiddwa abadde ne misango emirala mingi muli egyekuusa kutta oli ayabadde afudde okusooka. So kati bali in touch ne CID, ndaba kirungi babongedde enforcement. Kansubire twagala kulinnya ku insecurity eri mu kitundu kino, era nkiwa ekitundu kino kijja kuba obulungi kumala okugonjoola ensonga. Tuwozeera mbeera ya nsimbi, bagala ssente, tono baadde bamwagalako ssente. Bali bana kubanga waliwo gwe basooka okusalako okutwe ye Lufumbi, oli Namufumita n'amusalako okutwe. Kakati omuntu omulala ye tenanti wange Bukenya, era keesi gyeri Mukono poliisi. N'ekiso kyennyini n'ejjambiya gyeri era gwe bakutte yakikola, alina ne banne bangi nnyo. Kati omulala gwe basse bamusse wali eri Wampengere, bamuziika Jjekoyima. Esebo n'ebiri mu ggwanga essaawa zino tuli mu kutya kunene waffe ngaffe abavubuka. Ku ssaawa zino ekiriwo kiri mu tuloba lyaffe nti tuli bavubuka, naye naffe kennyini tuli mu kutya obwereere kuba tutambula n'ova gy'ova obudde ne bukwatira gy'okwatidde ogezaako sambesambe odde waka, ate ogenda owulira nti wogenda oyita wenyini webakoledde ebikolobero modulo ezo. So n'olw'ensonga etusanga obukuumi obw'amaanyi ennyo tetufuddeyo babakwata baani kasaba nga abakuumaddembe bebakwata dani okusanga abatemu. Tujja kuba basanyufu nnyo ensonga yegenjodde. Abadde yakoze eki alumiza omuliro gw'omuntu batuse ku nkenke tukyakola olwokusinza nti embeera mbi. Naffe tusigala tukweja tunoonya kawunga batulemesezza. Bukenya nva ku mulimu teguvuddeko awo abaana ne banteeka konna baalaawe bannaabo kuse newakako banyimiriza nali ku piki yange bekiika mukubo nenyimirira nebavaayo aga tutomera nti batandika okunkuba bukumu feesi yo nange ezinge muno eno magulu w'omuntu kyalumbizibu ne bakwata abantu batuuseemu ne mu bwangu ddala ne bavaawo. Kitegeeza abantu balina ekikosi ky'amaanyi nnyo ne bakolagana nabo. Olwaliro mbadde ngenda ku nsala waliwo abantu ababe bazi omuntu bagwe basiira ate n'okiri ekiteesezo bali balina kubakoza eki basiira tutawulira mu so twagala otuyambako ne polisi yenyini babakwata nga babaddaka ensonga era nga alina abakulembeze olw'ensonga nti abantu batuusa okubbuka mu kitundu kyaffe bakiveemu, n'abandize bakisengemu era bagenda kugaana okujja. Abandirese bizinensi baziteekemu no bagamba tetujja kugenda yeeyo babbi batemu badduke bagenda awalala. So nga naffe twandiyagadde abalina ku ssente otusingako basembere abantu bafune ku mirimu. Bamutaka tandika amannya nze naluze Florence, musawo naluze Florence.
tukolera Kisoga dwaliro ly'esoma Dom Clinic nafunye abalwadde wano bafumise Ebiso omulala yatuuse ssaawa 5 Charles yatuuse ssaawa 5 nga bamufumise mu Mbiriizi nga bulidinga nnyo ne tumutunga naye later on ne tumulufaringa e Mulago. Then the second person was Mwesigwa Ivan. That one we arrived at 2 a.m. naye nga bamwasolitinze bamufumisa okugulu. Here we are treating him, he will be okay. Is 17 years. Then Dan Chiria we are reporting the sawa 2 ez'okumakya nga bamukubye nnyo fesi balwanye n'omubbi nnyo ne bamukuba mu mwafesi yonna ng'ensimbi emikono ekifuba omubiri gwonna nga teyewula naye is also treatment is improved ate is ewati waffe wano ewa security wano yatukuuma then the rest twasindise e Mulago yali mu critical condition. That one we are following up naye ng'ali Mulago right now. Obubbi bungi nnyo mu Kisoga wano bungi nnyo ddala obunkenke bungi nnyo kubanga yatukidde ku bunkenke bonna batutadde ku bunkenke bweritoke ne area. Erinnya lyange Sekitto Robert mwogezi eddwaliro ly'e Rona Ebisoga. Ku makya ga leero saazibadde 9 kitundu ngenze ne driver okukima omukyalo w'okulongoosa eddwaliro ly'e ery'Entenjeru tugende tuleeta omukyala tukomawo bulungi yobulamu tandika okukola ku mukyala enze ne nkwata ekkubo nzireyo waka balina akatambulako ebigere nga 5 6 abavubuka ne bansalako ennyuga ennaku zino omu avudde ku kkono bala avudde ku ddyo nga bambadde ebisawo ne bangoba emisinde emiyitirivu paka ku mulyango. Ekintaasizza kimu nti omukyala abadde sitedde lukonkonye mangu naggulawo. So embeera bwete weeri saidi ekisoga ebyokwerinda si birungi ebijambiya bitabuse era wiikendi ku ddwaliro nfunye abalwadde abasoba mu 5 ate nga bajja babafumise mu lubuto babafumise mu mugongo. So embeera y'Ebiso ezzeemu kubanga n'ekiro ekyakesezza olwaleero bagenze wamukozi munafoomu ne batandika okukoona ennyumba ye nga baagala ndowooza okuyingira ndowooza ennyumba yagikosa seminti mpa kikyabalemerera ndoza ne bakola ki babadde mu nnyumba ne balekaana ne badduka kitegeeza bayinza okuba nga balina n'ettindo. Kino ekikwekweto kyetaagisa poliisi. Olunaku lw'eggulo poliisi y'Ekisoga yatandise okubeera ng'enoonya abantu kutandika ku ssaawa 4 ng'etaayiza abantu naye ate nze ngenza okuva awaka omusirikale nga nnoonya waliwo omukyala w'okulongoosa okujja ku ddwaliro ku ssaawa 10 tugenza okulaba twawukanye ne munnange gwe tubeera naye ekiro nga tukola ku emergency ye bamugobye mpaka waka naye nze nyize mpaka 10 mu kitundu ndyoka nva ku ddwaliro n'enzira awaka olw'okwebeereramu olw'okutya omuntu asobola okuyuza ebyenda nadduka n'agenda notasobola kufuna bujjanjabi bumala obulamu bune obusaanawo awo ate nga tulina abaana kusinga baba baagala ssente sina ssente kubanga waliwo n'omwami gwe basse pikipiki ne bagimulekera ne batwala kasimu nga kitegeeza nti bo baagala kulumya bulumya bantu si ssente kubanga abantu era abalina ssente osobola okugamba nti waagundi twandibali tugamba nti abalumba bagagga naye tebalumba bagagga buli muntu yena gwe basanga Bamufumita waliwo n'omwana wa paasi ziringa 3 Ebiso byatandise mu kitundu kya Fara Ebisoga ne mukozi munafu omu kutubuga naye wa boda bamuta Charles bamufumise mu ssaawa nga 5 ne bamukola okufuna obujjanjabi obusookerwako naye ate embeera yeyongera okuba obubi ne bamwongerayo bamukute mu labo naye tugeza okubaesimu ne batugaba bamukute mu theatre mukolaki mulongoosa bafumisa abantu ab'enjawulo bangi waliwo ne defense w'Ekisoga wano bamufumise n'abantu ab'enjawulo betuwulira n'omulala bamutira bukyetume ye twamudde bamufumise kale twetaaga ekyamazima gavumenti eveeyo eyongere ku byokwerinda mu kitundu kyaffe. Ekitundu kino katuli ku bunkenke buli omu yaliikirira munne kati tuffe twakolanga oluusi n'okuka ssaawa nga 1-2 ng'okyaliwo okuwano naye kati tokyasobola kwesala ssaawa 1 ng'okyali wa mulimu wano ate kati n'emirimu gyaffe nagyo gyakendera okuba nga tekyasobola kukolaki nsonga nkulu nnyo kati obudde buno ali ku bunkenke tasobola kuddira poliisi ebiso bitabuse naddala wano ate mu mukono kirabika kigenze wano kuba kati kifuusi kya buli kanaku tuba tumanyi nti oba
nti waliwo okwelumangana mu bantu abamu tulowooza nti beberumanganya ne bakola ebintu ebyo naye kigenze wala kati kubanga buli gwe basanga bakola ki bamufumita ate tebaliiko kye baagala nnyo kyamaanyi bakusaba simu na ssente oba tuyina era bamaliza oba oyina ng'obawadde era bamaliza bakoze eki babafumise kati bannaayo batwongere ku bukuumi. Amanya gange nze Musi Samuel Nkumbi nanze chairman w'omuluka guno ogw'ekyetume. Ekyamazima tufunye ebizibu bingi naku bbiri zokka batutira omuvubuka waffe omuvubuka abadde yasenga ku kitundu kino nga talina buzibu bwonna omuvubuka abadde musuubuzi wa buveera nga muntu mulungi wampisa nnungi ate kugamba yakola bulungi emirimu gye era talina buzibu bwonna nekyatwewunyisa bwe bamutaayiza ne bamutta era ekifo kino kyennyini kye tulimu kino kyekifo we bamusanga ng'amaze okuttibwa olwekyo ate mu kiseera kyekimu awaita olunaku lumu ate n'omulala ne bagezaako era okumutta nga ali ku kitanda nga bamufumita ebiso naye kale twakitegeddeko nti embwa zazze ne zikola omulimu gwazo naba nga abateeberezebwa basobodde kubanga babafuna naye tusaba omukulu akulira polisi y'emukono polisi yaffe y'ekyetume enfu polisi y'ekyetume enfu teyambye bino ebizibu byonna bye tufuna teyambye abamu ku baana bano abakoze ebizibu bino babadde era bakwatibwa ne batwalibwa ku polisi naye nga polisi teyambye wadde akatono kwekulanga kati ebintu bigenda bikula buki bikula bukuzi baba polisi y'ekyetume banansonyiwa naye nga nze kyensa polisi y'ekyetume nfu nze buli buzibu bonna obujja ntegeeza Giso ne mugamba Giso tulina obuzibu obufaanana bwe timutuyambye mutya Giso buli lwagenda ku polisi era tetuyamba n'ekyo kati polisi ng'abakulembeze tetukyagendayo twabaleka bali ku byabwe naffe tuli ku byaffe naye nga bwe buzibu bwe tufunye bantu baffe kufa tusaba DPC wa Mukono atuyambe atukole enteekateeka ennungi polisi y'ekyetume tusobole okufuna abasirikale abalungi. Linnya lyange Beepicha Bamukute ssentebe w'ekitundu kino embeera etutabuseeko oba abantu abeeyongedde okuyingira mu kitundu ate abavubuka abasinga tebaagala kukola bakozesa enjaga ebiragalalagala tebagambwako beekweka mu bisekuusi entolo tuliko lw'amaanyi so embeera etabuse obutemu bungi abantu battibwa buli lunaku tulwana kyekisoboka naye twetaaga twongera okukwatagana n'abasirikale batuyambe babanywe ffe ng'abeerusi tuli beetegefu okukolagana ne poliisi n'aba security officers abalala tulabe ng'embeera tugikaka Naamutta omuwala gwe baali naye yadduka n'adda ku bbaala n'abagamba mwangu we gwe mbadde naye bali mu kumutta omusaayi gumugwamu bamufumisa naye ekituluma nnyo ku kitundu ye poliisi y'ekyetume lwogiwa lipooti ku bantu abo be batta n'abalala be bali mu kutemula tibavaayo gye bali ate lwe mutwala okwemulugunya babagamba mugende wa Katonda yajja kubayamba kati tusobeddwa ng'abantu b'ekyetume ne Lufumbi okulaba nga abandi tuyambye batugamba ebigambo bifaanana bwe bityo nga omuli ne CID gwe bateeka kyetume bamuyita Latifu waliwo n'omukyala gwe batemera ebitooka we bafumitidde omuntu wa leero gwe tuliwo leero ne tumugamba waayo wano wafuuse obuzibu kubanga abatemu tibavaawo mu kifo ky'okukola omulimu gwe yatugambye tugende wa Katonda yajja kuyamba kyetume.